Ekivundo kisusse ku mwala gw'e Bwayiise. Abatuuze b'e Bwayiise ku ssatu bali mu kasatiro olw'ekivundo ekisusse ekiva ku mwala. Omwala ogutwala amazzi okuviira ddala e Kaleerwe ne guyita mu Bwayiise gweyaliikiriza abatuuze. Nga kw'otadde ne bannabizinensi abagusemberedde, guno bagwekokkodderwa kujjula na kuba na kasasiro mungi nga kw'otadde n'obutagugogola, ekireetera amazzi mu biseera by'enkuba okuyingira mu bizinensi zaabwe n'abamu mu mayumba.